balabale kwe kumira kumukuto ugayoganya lifestyle. Amanya nze sega wa mure shidi mbagala nyo ina jemusi nziro kubanga amoko belera. Ziro musambu zire mchenda mokaga nkaga muna nata numubi. Gwe nata wanyizibuwa bread over houses, pressure sukari. Abami ngamanyi matono ago mchisenge na abo nga mtufu amanyo gamwe gali weluka. Itakwe namba. Jamba ilangu ufuni dagali abo. Nwa wewe guanga lija kuwe nangali kutoka ko. Kati wali wo embozi jitugena following mpola. Iyo somero ila Vision Academy. Tugena maso na ukumanga tuji following mpola. No. Wali wa akatambi ya kafuruma. Mwala wa abana batu. Uwobu lenzi no uwobu wala. Katambi kafuruma. Ngabala gabako levi kolwa. Ibita sani de uwebita libi duunji. Chibi chibakora, neba libana, abeta waka okutereza obu kugunjula. Kubeje miaka, chejira ba, chejikopa. Kati omusomesa ye nagena maso n'okubanga kwata akatambi n'ateka ku social media. Nga alagira abaana abo baddemu ekikolwa kyebaali bakola. Era bwe batyo ne baddamu ekikolwa. Nga wano waliwo n'abasomesa abalala. Nene watabao chintu chona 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 chona. Wane watabirao muntu ye na. Agama bananga chintu chona chetukola. Sije chisani de. Sije chino kubanga chikolewa. Kati. Poliisi ayabi nyingi demu. Bwero negena maso no kubanga. Eyiga. Abasomesa bonna abe nyingi de. Mchikolewa. Echifana na kubwa echitio. Wanono. Eno nyaba somesa basatu. Okuli. Teacher Juliet, Teddy, ne Madam Kuku. Kati waneno, bano bagenze maso n'okubanga baba nonya, era oluvannyuma ne bakizuula nti babadde bamaze dda okudduka, batadde ko kakukola tondeka nnyuma, nga bakimanyi nti bwe bagendera ku poliisi, tebalina ngeri gye bagenda kusimattuka mu misango egigenda okubanga gibagulwako. Ne Eddie Master, owesomero eryo, omwami mulangira, naye asobodde okubanga bamusoya kajojojoji w'ebibuuzo, annyonnyole, abantu bakulembera bayinza kukola batya ekintu bwe kityo ku ssomero. Essomero eryo, ki ekiri emabega bw'okukola omuze bwe gutyo. Ddala, bwe kibanga gwe, Eddie Master, abasomesa bo, bakola batya ekintu ekifaanana ko bwe kityo. Omwana yenna bw'aba muto bw'abanga kyakoze kibi alina eddembe lye ng'omuntu okusigaza privacy. Omwana alina otambulira mu private life. Kale kye bakoze kibi tetugaanye naye nabo balina kwe bakirabira. Kati olina kufuba kulaba ng'okontrolinga abaana abalala baleme kukola kikolwa ng'ekyo. Ekirala, siri mu kukolereza abaana. Naye baana bangi nnyo abagenze maso n'okubanga bakola omuze gwe gumu. Abamu ne tubalaba gye tutambulira, abalala nammwe ne mubiwulira ewaka. Abazadde gye bali n'abaana abaana n'abagwako nga balina ekintu kye bakola ekitali kirungi oba ebikolwa ebifaananako ng'ebyo. Namugunjula nasobola okubanga akyusa. Kale nze ndowooza nti omwana takuzibwa omu. Omwana wabanga omuze yagukoppa ewantu ewalala. Kati ate gwe omusomesa n'olabanga omuze ogwo mukyamu, fuba kulaba ng'otereeza mwana. Fuba kulaba ng'ogunjula oyo omwana asobola okubanga adda mu layini. Ekinene ennyo walibadde oyita bazadde b'oyo omwana oba baaba abaana. Nova nyonyole ensonga eriwo era ne mugimaliriza mwenga mwe. Naye ekikolo eky'okukwata essimu n'ogamba nti akamba recording izo osanga wenna akateekayo njafuna views abantu bajja kulaba akawunti yange ejja kukula. Mwattu ekintu ekyo tekibira kirungi. Ffenna amasomero gye tusomera tusoma n'abaana abalina emize egitatuukiridde. Osobola okusoma n'omwana nga ameketa amanyi ekiro. Osobola okusoma n'omwana
ngasala ko banne enviiri osobola okusoma n'omwana ngazuukuka ekiro n'atambula nga tomanyi wajalaze abaana basoma n'abasezi neggwe weebuuze singa kyali bwe kityo nti byakukwata kuteeka ku social media wali esanze nga kumpi buli wiiki wabeerayo essomero erijjayo akatambi ng'omwana eitha asera omwana yafuse ku buliri omwana alogootana n'ebirala ne lwaki tobiraba kitegeeza nti abasomesa abo baba bamanye engeri y'okkumaakumamu ebintu ebyo okusobola okulaba nga tebifuluma bweru w'essomero nti ne weesanga nti gwe ng'omuntu oba gwe ng'omuyizi ne bw'ovaayo n'ogamba nti bannange ogundi yasuza akola bwati ne wati ne wati weesanga abasomesa bakkangavula ne bagamba nti wadde walabye ekikolwa ekifaananako bwe kityo munnange tolina kyogera ate ne bakangavulamu ggwe agenze maaso n'okubanga oyogera so abaana tuba tulina kuyiga nakumanya butya bwe tubahandolingamu kuba abantu bakulira mu society ez'enjawulo essomero kyekifo owakuŋŋaanira buli muntu okuva mu kifo eky'enjawulo wabeerawo abaava gye baava nga waliyo emize newabeerawo n'abaava ewala gye baava nga waliyo emize kati kuwookiraba nga advantage nti wano nfunyeewo obukakafu n'obujulizi bwe ŋŋenda okulaga ensi ffe tetwetaaga bukakafu bwo tetwetaaga bujulizi bwo kyetwetaaga okumanya nti gundi oyo yakyusa obulamu bw'omwana ono eyalina omuze omukyamu ate n'adda mu layini kale mu mbeera bw'etyo ffe ng'abantu tusobola kusalira muntu musango naye mwattu nze wano ŋŋanze omuntu omusango ngusalira omusomesa eyagenze maaso n'okuba ng'akwata akatambi bwe kato butya lwaki omwana gw'olabye nti akola ekintu ekikyamu ate okimuddisaamu lwampaka omwana omulabye akoze ekintu ekikyamu ate okimuddisaamu lwampaka lwaki muleke omukangavule mu mbeera yonna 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 eyeetaagisa okumulaga nti ekintu ky'okoze kibi kati omugambadde mwakikole ofunemu ki kyabadde kivulu nti osasudde omusabaddemu kw'otalabye kuba wasasudde ssente zo aha ekintu ekyo si kirungi abazadde mbasaba bwe kiba kikwetaagisa kupangisa loogi ng'olina abaana abakuzeekuzeemu okutandikira ddala awo ku myaka esatu myaka ena myaka etaano myaka mukaaga ng'olaba muli wafunda kuba kati embeera ya Uganda mugimanyi embeera ya bwavu bavubuka myaka abiri abiri mu etaano mulina abaana bammwe babiri abaana bammwe basanise otegeera tolowooza nti omwana oyo kyemukola yajja kiraba ng'ekyesittaza yajja kukoppa kikoppe agenda agambe banne abagambe nalabye ekiro kino nakino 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 nakiri bwe nkugambira nti abaana bano bategeera nagambye omwana atandika okwogera nga wa myaka ebiri esatu aba ayogerera ddala bulungi kati wabeera mu society nga mulimu abantu abamokkola ebigambo ebinene ojje weegendereze nti era omwana oyo naye atandika okumokkola ebigambo ebyo ng'akyogera si nti akyogera waayagalidde wabula akyogera ng'ayinawo muto munne amunyiizizza kitegeeza omwana oyo amanya nti ekigambo kino ninakyogera nga wali wanyiizizza tojja musanga ng'amala gatambula akyogera amala gatambula akyogera nedda era okgenda olaba alwanye ne munne amuwemudde ekigambo kitegeeza n'ewaka agenda olengera oba bakulu be oba bazadde be bwe banyiigagana byebigambo bye boogera n'amanyi kitegeeza bino ebigambo munno waakunyiiza olina mugamba bino ekirala ne weesanga nti abaana bano eno era bwe muba mukola ebikolwa ebyo eby'omukwano nga balaba bamanya kitegeeza bino ebintu tulina bikola nga abantu tebawulira kuba nabo bakuwulira oli mukukukuta oli mukukukuta ne bamanyi kitegeeza bino ebintu wetuba tubikola tulina kukukuta kati omwana ayina obwongo obumanya nti nno bwe tuba tukola ekintu bwe kiti tulina kukukuta bukukusi manya obwongo bwe buli shap bwe gula dda kyakoppa kyakola era singa mukikola
in public. Ntimufulumye bweru. N'omwana tajjaba na nsonga lwaki akukuta. Era najja kukoppa ekyo afulume ebweru. So, kati tufuba okulaba nga tuziyiza. Bw'omanya nti munne tolina busobozi bwawula baana nammwe bwe musula, nga tolaba abaana bagenda bakula. Manya kaloja akali awo ku kyalo okumpi. Zaali badde ez'akameezi olw'okuba oyagala essanyu, otemeetemengako oba ttaano oba mutwalo, mugende ng'eyo mwesanyuse than okwonoona abaana bano abato. Abaana wano emyaka egyetegerera gitandika ku myaka 18. Kati omuntu yena alina kawansi w'egyo emyaka, oyina gunjula mugunjule. So si kumusalira musango. Ndowooza ntegerekese. Nze Sega wa Moreshiti.